Haleluya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mwasibye mutya, mujebaleko, limutuusaako engalo. Weewaawo ababuuzaako ye mwami wa wini omu bw'ati eyava munda ataliiko kibi kisikire. Haleluya. Joyi kikulume. Haleluya. Twebaza Katonda atutuusizza nateera n'olunaku olwaleero nga tukyawuliziganya ate era nga tuli balamu. Kati nno bikwewuunyisiza nti ekisa kya Katonda kibeera sufficient buli lunaku ate era kiba kipya. Ani yali amanyi nti 2023 alituuka nga tuli balamu? No one knew. Kama yebazwe. Ani yali amanyi nti tuliwuliziganya ne muguno omwaka? Tewali. Ani yali amanyi nti olimalako oguweddeko? No one knew. Mukama yebazibwe. Abantu babadde ne plans, agenda.